aho wamawe njagala okubuulira omuzimu gukwataganira wa n'abantu omuzimu n'abantu awo njagala omusimbira ekibuuzo abonebone nakyo awoza kusinga musango oba awoza kwetaasa nze ebyange mbimaze sebo w'ekitiibwa Ssekiboobo ntambudde omwaka guno naye kyekituufu kiri nti sinnasanga yafaanana ono kubanga mukama wange ow'ekitiibwa Ssekiboobo nze bukyandaba bawoza nze buli gwe ndabaawoza kusinga musango nze siraba yawolereza kirala kyonna era nange bwe ntyo mukama wange ow'ekitiibwa Ssekiboobo mpoza kusinga musango omuzimu ogwo nga nabano mukama wange bamaze okukkaatiriza ne kikakasibwa nti omuzimu ddala gye guli we mbadde nsabira abasirikale baffe bano abakambwe ennamige mbasitule mbatwale awali ekibondo ky'omuzimu gwa Ssozi kuba mmanyiiwo bagukwa bagule guwozesebwe olutalo luggwe Kobonko wampa ssabo akawala katandise okwogera akawala amawange katandise okwogera kaleeta akawala Kala tugende waffe bampita omwana omwogeza kisanga nsanyuka wamma bwe bampita omwana omwogeza mirembe njaganya njagala tugende waffe embuga ewabukekera baba njagala tugende waffe embuga ewabukekera njagala tugende waffe embuga ewabukekera baba njagala tugende waffe embuga ewabukekera njagala tugende waffe mwana wa taata omwogeza kisanga nyiika Mwami Roziyo kati naawe obeere nedda Mwami Roziyo bambimpolerezaako bansonyi muwala gwe njagala ombuulire ensonga kubasinziira otta omusajja kitaawo n'engeri gye batuusibamu mu kkomera yange saba ow'ekitiibwa Ssekiboobo tuusizza ku bino byonna ye mukazi mukassebo mumanyi batuzaala abaana babiri nga tubeera bugoye mugomera kyenjeru nga yezasaze malina kutula mu bigambo akaana kogera ng'ekyalaani muwala ogaye mwannyoko bamuyitanga ani bamuyitanga bitalo oyo no bamutulyako nga muto bwati ogambye mwabeeranga ludda wa twabeeranga bugoye engoye ye waffe mugombola y'entenjeru ye waffe bangamba muno mama wange yanfaako nga ndi mwana muto nnyo taata wange n'awasa omukazi omulala naye omukazi lumbe lwali lumbe n'ambonyaabonya nga buli kalimu konna konna nze nkakola olwo baganda bwe saayina kakati munnange lwali lumu nantuma emirimu mingi mu mirimu gye yantuma mwe mwali ogw'okusogolera taata wange omubi naye amazima ga Katonda muggulu okufiira mu kitooke kyagonja sirina kye nassa mu mubisi ogwo taata wange bwe yaddanga muwa mubisi taata wange ng'anywa nagenda okulaba taata wange yenyoola taata wange yeegogga taata wange naafa baba yankutukira mu ngalo muwala genda mu maaso wamma ssebo ntandikirewa kaakati ky'oba okola tandikira awo nnyini we tukomye naye kiri ekireese obuzibu okibuuka nodda ku kino ekirala muleke kaakati munnange taata wange bwe yafa abantu abajja okunkumaakuma nze manyi bazze kunkumaakuma ku bwamulekwa bwange bankwata bukwasi piya tu keeka kyako mu kkomera nga lyalina erinnya ebbi
nembonaabonera mu kkomera ebitagambika nembonaabona naye mba nkyali eyo Mirozi munange omuntu wafa naamulekekawuzi munange mba nkyali eyo ngenda okuwulira eddoboozi lya taata wange nga lyogera mbu mwana wange zansanze siggwe wanzita batene nnyina be banzita nga baagala okweddiza ebyobugagga bwange mwami Mirozi onkubuulire nawe yagamba ye yaŋŋamba yasooka nze kubulira saddamu kutegeera ngenda okuddamu okutegeera nga ndi n'obuwala obwo ku muyembe Wali bwoyita obuwala. abakyala manye ew'abakyala abo Awo nno oyogedde. Lukubaliwa mbuuza lukubaliwa Tuzzo tutukula. Yabeeranga ebasozi tugende tufumbe ebbuga gende tufumbe Lukubu kimanyi nti ndi musirikale mutwandike obadde kimanyi ngusobola kulondoola naye nkusanga noweekusa kubina ebigere byo gyosobola tukujalwano Vayo mama, vayo. Unasala emiti abadde apise. Gambye vayo. Abadde ngenda okulaba. Vayo. Kati kambeeyo. Vayo mama. Mbeeyo tebanzite. Yangwa mtwale. Yangwa. Ontwala wa? Yangwa yangugenda. Etase kiboba kya kunzita. Yangwa. Sabono. Nsasira. Kale mutendeke tozanjira. Nsasira. Ocha kugenda. Nawe nsasira. Kanzita, nekanja kuwe mpale yange. Njagala onziremu ebigambo wangamba nga kyali mwana muto. Abantu bange bano bonna abatuddana mu kisaakaati babimanye. Sebo wekitiibwa Ssekiboobo nkwegayiridde engeri ebigambo gye ndabikugamba ng'okyali bujje mwana muto bw'oti sebo wekitiibwa Ssekiboobo badde nsaba ebigambo ebyo tubireke Lukubo Lukubo alenge amusadde sebo wekitiibwa Ssekiboobo twali basajja basatu nze Lukubo Bemba ne musajja ne wajja wabaawo omugagga ku kyalo sebo wekitiibwa Ssekiboobo n'atutuma omwana nga muwala atuwa obutitimbo bw'ensimbi sebo wekitiibwa Ssekiboobo nali mwavulunkupe ne njagala okufuna ku ssente sebo wekitiibwa Ssekiboobo yeze mwennyini yabiteekamu engatto ne ngenda mu ggombolola eya Ssaabaddu Entenjeru ku kyalo Bugoye sebo wekitiibwa Ssekiboobo gye twayandaaza omwana ng'ayandaaza ensolo. Sebo wekitiibwa Ssekiboobo webale nnyo webalire ddala. Kaakati mukama wange nze nkubuuza kyawe ogambye ebugoye we mwayandaaza omwana mwaleka muyiyewo ku musaayi.
omukazi bembala mutta mwamutta kakatona mukuluza okufiira ku kitoke kyako nesamutta anange nze sittanga ku muntu nedda sittanga ku musawo wekitiibwa Ssekiboobo bampolerezeko sittanga ku muntu nedda lezi bannange siyenze bwe neeyongera okwetegereza sigwe wajja osaatuukira emmanji wa sozi kyova kawuno ogenda gwagalo siye gwe nedda siyenze nagamba ate nno ssebo nga ensi ekyalaba zansanze Wanji mwami Rozio. abatta nnyoko omu tumulabye nedda siyenze nagamba ate ani agambye nze ŋŋambye omwana kyabatta nnyina tuzuddeko kati gwani akwogeddeko omulabe bwasirise ekituufu ono y'omu ku basajja abatta maamawo naye ate abafutuweze kubanga ng'ensi ekyatunula abantu bonna bakyategeera nga buli omu akyampuliriza njagala ekintu eki onsitula ontwale we mwaliri omwana w'omusajja gwe mwabba njoole amagumba ngazze ku kitaawe waago naye oba si kyo abafutuweze Mwami Rozio mukwate temusanyusa. tetwagala mwana njagala mwana Ddala. yoyo wekitiibwa Ssekiboobo aliwa Jangu nkola. bantu bange mwenna ndi musanyufu nnyo olunaku lwa leero kubanga omulundi gwange gwensobola okwogerako gye muli nzaawuka nze gye banzija bampitanga kitalo lwakuntuusa kuno ne bantuuma teefe etuusa mugenyi Oyu ni mama. Zaza. Jangula. Oyu mulago oyu. Oyu mulago. Jebwanyo kudano. mwanyiraze ddala nakuwulidde eddoboozi obwedda ngenda nempulira eddoboozi nga lyeddoboozi erya sozi nga lyeddoboozi lyennyini yoyo maama omwana wa sozi sozi afunye omusika Kale singa taata teyafa. Nandimugambye mbu mwannyinaze muzudde. baana bange temukaaba munzijukiza ebintu bingi
bantu bange mwenna Yekyo kiboobo. mwebale nnyo mwebale ddala njagala okubategeeza kino olwaleero teryagera kuddayo obwe ensonga eyo mwanyina tekabeko n'obugambo obutono bwabasuulayo Ssebo ne bannyabo abakyala n'abaami ndi musanyufu nnyo Era olabika okulaba nga nzaawuka zijja kuba zivuga kola kikwegamba nga bwe tunywa n'okulya mazima nnyinazi kyenja okusaba kyeky'omwami nze kasaaca maama nze kasaaca nedda bambi siggwe kyeky'omwami oli ono eyatanyoko wadde nnyaffe yamutta kasa ggwe teyakutta tumusambeze kumpi tusanyukire wamu yata maama wo okusaba kwo kuyiseemu bansonyiye bannange maama neyanze neyo ne katonda singa abadde alengera nalwo saamutta nze mpozi nange gwe sinza kwerabira ye mwami mukulu Rozio nja kwagala abeere kumpi naffe kuba yasigaddewo nga nnyaffe era kitaffe abe nga atuwabula mu bintu byonna bye tukola nesenga ndowooza nesimumanyi senga yimira abantu bandabeko tibatanneetu fennako n'esanyu lye tulina banneesanyu litutta oye senga ffe senga bannange mukulu Rozio nja kusaba kubeere kumpi naffe mbwajja kwereeta Gambi ndeka nja kwetwala. Olwo olupikipiki lwammwe. Sijja kusobola. Nange bansonyiye. Ng'owonye. Nkonye. Nange ndi eno. Ssebo Ssekiboobo wangi nange nina essanyu ppikirivu ndooza kanyimukeko ssebo abange ssebo omugenzi lwekyannafa twalina ekyama naye mutabani wange Ben munduza mumumanyi twali tukkiriziganyiza awase nnyoko oyo ssebo kinaasoboka ekyo Ebyo nabimanyako naye byakumala kwetegereza nnyo. nga bwagambye essebo tujja kumala kubyetegereza Kandeli. Kobolo. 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 Nakiri kiri kibatte.
Mwannyinaze zansanze. Mwami Roziyo. Roziyo yani twala eri. Nalitsa. Kasaacha. Baako. Banangera bazansanze ate zijukira soze yanfaako mama. Wana kulinga ogumera. Wanya kwa muliro. Kompolo kisale. Musoka muleke mulindeko. Wama. Mwannyinaze. Oyo ye mwana badde omujjana. Oh no. Nze mwennyoko. Ate guli ye mukazi mukasewo. Mama wo. Nakidole. Beba abafuula amaka ekizibwa. Mwanyina. Kati batubakolera ki? Nakungula soya.